nze nkizudde machinyo kati eyo kubiri weti ono mukazi omulaba ndi kwono zo mwagaza asigale uli agende ze mwagaza ekyo kubiri ampa ku sente wembandi mwavu ekyo kusatu ekyo kusatu angololere ngoye nembera smart mukuru nera katoli smart era nikati ndi smart ekyo kuna kiriwe kiti omukadde oyo byankolera ono tasobola bikola omukazi tasobola bikola n'omulundi no eyo kutano katoba musajja gwe nkugambe ki kyogamba oze kunonyereza ako buli kimu mukadde omwami ono mwagala yakubadde byotasobodde okuwulira mbadde mbiwulira oba ate obadde obiwulira omwami byayogedde binzikiriza okukakkana n'empuula n'ofumba kubanga era nga bwakunyonnyodde buli kimu nja kikola nga lya wabadde ayagala kati muwala wo anaakomawo maama ngajja mati ni muwala wo ono wanaakomawo ngaokiremedde ebyo tebimukwatakuyo sebo siraba lwaki ono alemedde nnyo mu nsonga zino subira yalibadde yasituse dda n'atambula n'agenda ensonga zino eno bannange mubeerewo nga buli kimu mukimanyi obulya bulungi ono omukazi aneda sebu byoyogedde byonna byonna mbirabye omwana wange Kimanyo osobola okussa mu mpola ate n'ekirala seruganda
ngocha yogira banu mbade justin baga njogira bwogezi kati bo bakitukenga mama to biroza wama uliriza sagala kuuliriza sagala uliriza toyogeza mtu kuleka ndo grobozi ngo ne kwala ne bende ngo yogira no mtu matini chichi mbata njagala mwana wangu kagwe gwe nyalo kwade kuwofe unoburambo wangu mwa muntu unoburambo sagala kwagala mwana wangu soko funa soko funa soko funa baba Bruno Rutalo Nyongera okubajjukiza mwenna abantu abatawanyizibwa obulwadde oba ulcers. Kukasobera nga ofuna ekikeeto noberawo ng'owulira omuliro mungi nnyo mu mugongo oba emabega waneeno mu mugongo noberawo ng'owulira omuliro mungi waneeno wansinsi w'ekifuba. Nawe ng'olyawo owulira mu butuufu ebyenda biringa bye bali mu kusalaasala biringa bye bayiyemu amanda oba omuliro. Nawe nga w'oli nga awusa zaakuleetera constipation tukyafuluma bulungi nnyo, nammwe nga ogenda okufuluma obubiibo bujjirako omusaayi, nkubuulira oba oyolekedde okufuna obulwadde obwa kansa singa oba toyanguwa. Ulcers olunaku lw'ozitegeera nkujjukiza nti ziba zaakuluma dda emyaka egy'emabega nga gijja oba zijja zikulya. Bwe zikuluma leero ne ziweweera ne ziyisayo emyezi ebiri esatu ne zidda ne zikuluma ne ziweweera. Nkubuulira bino ebigambo. Ulcers si bwe bulwadde bw'ogenda okukeera ku makyo jjanjabe ku kitanda, zisobola n'okutta mu kiro kimu singa zijja ne zikola kaataaka embi ng'oli waka oliwo wekka n'oba oliwo n'abantu nga zakkutula kutula dda ebyenda byo. Mwana wattu osobola okufa, basobola okugenda okutuusa mu ddwaliro nga ne bakutako painkillers na buli kimu nga n'oyo asobola kudda ngulu.
Osobola okunywa galiki, entangawuzi n'ebirala nga batero bagamba nti biwonya ssennyiga. Mwattu ebyo ne bitula ausaz ezo z'obali tomanyi nti nno toyina oba z'obadde omanyi nti oyina naye n'ogamba waayi zaakendeera. Ebyenda ne bitabanguka ne zikunyoola ogenda okukkakkana olw'obulumi buli eri oziriko ddangulu n'omaliriza ng'ovudde mu bulamu bw'ensi n'ofa. Olunaku lw'otegeera nti ozirina lwe lunaku lw'olina okutandika okujjanjaba obulwadde obwo bugende, kuba gy'onaakoma obwesibako bugenda kkula bwongere okukosa omubiri gwo. Ausaz gasooli afubutuka mu lubuto ajja kukuba mu mawuggwe go ebituli. Okiraba bulungi nnyo, ajja kukuba mu mawuggwe go ebituli. Waliwo emisaayi oba emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe. Gwe manya bino eno nti oyo gaasi era sitiirwa asobola ogikola ki, n'obeerawo ng'amaaso gakusiiwa n'ogamba yi nabadde mu nfufu nga gakusiiwa, n'obeerawo nga n'omutima oba omutwe gukuluma olutata. Kati yanguira ebintu ebyo gye binaakoma okkula ojja kuba na bulwadde bwa Ausaz nga n'ogenda wa mwatu obulamu bwo bwakendeera. Kozesa eddagala lya abo weriri n'oba oli bweru w'eggwanga lisobola okutuukako n'ojjanjabibwa obulwadde obwo ne butereera ne bugenda n'omanya nti okyo okimaze okimaze. Waliwo bangi abankubira essimu ne muŋŋamba nti nandiyagadde okusala olubuto, n'omubuuzo oyina Ausaz n'agamba nti ye mbajjukiza nti oli gas Ausaz gwe ziproducinga era azimbye omuntu olubuto, n'obeerawo ng'olinga ayina akaana, n'obeerawo neyekwasa mu nazaala abaana olubuto ne luzimba. Kumbe Ausaz ze ziggira oyo gaasi n'akupika olubuto ne lubeera weeruti, n'olyako katono nnyo weekati n'owulira ng'okkuse. Nammwe abakuze mu myaka mwanguire lino eddagala musobole okwejjanjaba. Ekyo nze kye mbabuulidde. Atawaanyizibwa omubiri ng'oli munene nnyo gwentunuulira sijja kukogga kwenkana oyo omutono asembayo. Nasala omubiri okutuukira ddala wenfaananira ddala obulungi. Era mwe mwoma mundaba we nnali ne kati wendi kyemmanyi mulabawo enkyukakyuka ey'amaanyi. Kati naawe oba oyagala kusalako olubuto lwokka, ng'oyagala kusalako emikono gyokka, osobola okuyita ku eyo ennamba eri awo wansi 0703 9685 82 n'ofuna eddagala erigenda okujjanjaba omugejjo ne weewala endwadde nga zino pressure, sukaali n'ebirala okifuna. Kati nammwe abasajja mulina okumanya kino eno, waliwo abasajja nga mu butuufu temusituka, then nammwe abasajja abaagala okuwangalira mu kisaawe. Kati ezo ensonga bbiri era osobola okukonekitinga nange ne tuzikwatako, kubanga ebyo ebintu bye bibeezaawo amaka, ate ebyo ebintu y'ensonga lwaki abamu muva kuno eno ne mugenda ebweru w'eggwanga okukola. Nammwe ababeera eyo mu mawanga n'ofunayo omukyala, manya nti bye mulya ne bye munywa bisobola okwonoona engini zammwe nga mwetaaga ozikola service. Kati kola engini yo service, eddagala lijja kutuukako eyo ebweru w'eggwanga ogikole service, omanye nti kati oli katebule nga n'oba ofuna omwana w'abeedi oba muzungu oba mukyotala oba muwalabu kasita abanga takkubye obanga takusibya ng'osobola omuwa ekyo kinyini kyennyini kyasuubira. Naawe ng'oteekateeka okudda e Uganda omukyala wo bamuleka ng'ate siko olinamu ku maanyi, naye otuuse eri mu butuufu kyamakulu okukola service ne weetereeza n'ogenda okukoma wanene e Uganda mwana wattu, ng'omukyala kyalindiridde kyekyo kyekyo. Eddagala lino terina side effect ate era terina kibi kye ligenda kukola. Ate olikozesa gumu kasooli mala olikozesa, togenda kubeerawo nti buli kiseera olikozesa, nedda system oba ogitereezezza bulungi. Kansobire nti ekyo mukitegedde. Bwe kasita obeerawo mutawaanyizibwa amannyo galimu ebiwuka bagenda gajjamu byonna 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 eddagala weeriri. Akalango nkakubye kuba nteekeddwa kukakuba abantu balwadde, mukitegedde.